Kakati mu Kenya ogambye nti wafuna omukyala, omukyala oyo Munnalwanda era n'ogamba nti wa mabeere manene, n'ogamba nti bwe wamuwasa n'akakasa nti omuwasizza, wajjawo omukyala n'akugamba nti owasizza oyo, ofunye oyo oba owasizza oyo oba omaze, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kakati n'ogamba nti omuloota oluusi n'oluta abakyala mu bibuga abafaanana nga ye. Gamba weebuuza ekintu ekyo era okyewuunya era oyagala okukitegeera. Kakati omukulu Bukenya era nkunnyonnyodde mu odiyo eri nti Bannaalongo baba banja. Bannaalongo babanja ekika, Nnaalongo baba banja mu kika, asobola okubagaana okuwasa, asobola okugaana abaana b'obuwala okufumbirwa oba abalenzi okuwasa. Basi ekyo bw'ofuna amaka gasobola okuba nga gakyankalana buli budde nga tegatereera. Era asobola okuba nga akwatira mu mirimu, buli kimu ekitambuza obulamu bwo Nnaalongo baba akubanja, ebiseera ebisinga kitera okukyankalana. Kakati maama Nnaalongo gwe mbadde njogerako yasiima omukyala oyo, naye omukyala oyo wakkolerera. Omukyala oyo alimu amaanyi era omukyala oyo atudde mu kiti eky'obwa Nnaalongo, alimu amaanyi ag'enjawulo. Oluusi singa onooba olemereddwa okumanya ebyo ebifudde mu bubaka, oyinza okwekanga nga tokutteemu, so ng'omukyala oyo ayinza okuba nga yaleetebwa emisambwa nga eky'okugezesa, nga singa oba totegedde Nnaalongo asobola okumugoba n'agenda ne mukyankalana mu kantu katono nnyo, oba ne musoowagana ku nsonga etaliimu nsa. Era osobola okubeera mu maka ge, oba omuntu yenna asobola okubeera mu maka ge naye nga beerumiralumira ensonga entonotono ezitaliimu, ate oluusi ne beerumaaluma nnyo okutuuka okunyiigagana. Kakati mu mbeera eyo bw'oba nga oyagala okwewala byonna, olina okumanya omukyala gwe owasa first, sooka omale okutegeera obulongo buno nga bwe tubukunnyonnyodde, okole nga bwe tukugambye, onoonye mayanja mu bifo mwatudde oba mu nsozi mwatudde, okole ensonga ezo. Maama oli Nnaalongo abadde yeetoolodde n'abaana bano mu ddiiro, wamale wajjewo omugga, osanga ye yaleeta omukyala oyo naye nga yamuleetera ku bigezo bya mirundi ng'ebiri singa oba totegedde kyakkola, omukazi yasobola okujja nga kookoonyo oba wokukookoonya, asobola okujja nga zze naye ng'ekiseera kijja kutuuka ajja kuno baagende, asobola okujja nga zze ng'obubuddamu era asobola okujja nga zze nga y'omu ku bakyala b'osobola okubala nti nakawasa bakazi bana oba basatu. Kyokka singa obeera mugezi ng'olina ky'otegedde omukazi oyo kyayinza okubeera naye, kyokka omukazi oyo bw'aba nga ddala emisambwa gyakugamba nti owasizza oyo olaba nti gyakikoonamu sitampu, omukazi oyo akyayinza okuba oluguudo lwo, omukazi oyo akyayinza okuba olutindo lwo, omukyala oyo akyayinza okuba ow'amaanyi gy'oli, omukyala oyo akyayinza omuggyako omukisa singa obeera nga tomusikambula, nga tomuvuma, tomunenya, tomukambuwalira, tomukaayuukira nga mweyisa ng'abantu abakulu ewaka, omukyala oyo akyayinza okuba ow'omugaso. Abakyala b'emisambwa abasinga obungi batera okunywera mu maka gaffe nga naffe tulinako kye tugezaako okumanya oluusi n'okuzuula. Abakyala b'emisambwa batera okutuyita mu ngalo oluusi ne banoba ne bagenda, naye ng'oluusi bandibadde b'amakulu gye tuli, oluusi bandibaddeko emikisa gy'okufuna mu maka gaffe ensimbi. Naye olw'okuba nti tuba tetumanya, abasinga obungi twekanga tubabalidde ku ngalo n'akawasa abakazi basatu nga tuwaayiriza lwali nti yabatwala, so ng'oluusi bunafu bwa mitwe gyaffe n'obutamanya n'obutafaayo kwezuulako ebyo bye tuloota ku mitwe. Kyokka ng'ate ekintu ky'oloose ku mutwe bye byama bya lubaale, era osobola okisinziirako ne weetereeza ne weezuula oba n'otereeza empewo eziri mu nnyumba yammwe singa oba ogoberedde ebintu ebikuyita ku mutwe. Naye omuntu atabigoberera ebiseera ebisinga bamubuzaabuza nnyo, bamubba nnyo abasawo ab'ensi eno, oluusi omuli n'abasawo ab'ekibogwe, wadde ng'abasawo abatuufu era balina kye bakolera bakimanyi mwe bali mu ggwanga, naye n'abasawo abafere bangi. Obutagoberera kikuli ku mutwe, osobola okuzunga wano na wali naye ng'ekituufu tokifuna. Naye ng'ate singa ogoberedde obubaka bw'ofuna ku mutwe oyo yabeera lubaale era byeibeera ebyama bya bajjajjaabo, singa oba obitadde mu nkola osobola okuvvuunuka ebintu ebisinga obungi, kubanga obubaka bw'oku mutwe tebuwakanyizibwa era tebuba bwa bulimba era tebuvunda. Buli ky'oloota baba bakitegeeza era kiba kijja kutuukako era oba ojja kukiraba mu maaso, okitegedde? Kale nno ku mukyala oyo
Naalongo ayinza okubanga yakuwa omukyala, mukyala w'omukisa gy'oli. Naye nga bw'onooba teweezudde, tofuddeeyo kunoonyereza gwani, oyo omukyala naye ojja mubala mu bakyala abaakulema era ajja kutuuka ekiseera anobe agende. Weewaawo, yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.